Archbishop wa Kampala, Ochitibwa Paul Semwogere wonna woli, oyinza kuba akomyewo elongo bato navaayo. Ekizibu kiri mu Ekereziya yasenserwa abasajja n'abakazi abanyarwanda. Era nga twogerera okufa kwa muganda wo, Dr. Kizito Lwanga, kwalimu emitankale mingi nnyo, era nga namu kubali mu lukoolo bakyali mu Ekereziya. We twogerera lwa batanategeera, Ekereziya oba twatuyinza Ekereziya oba ekigo ky'ensambya kiri mu lusuubo. Ng'ettaka lyakyo lisinga obungi litandise okutondebwa. Era ng'omukulu ali mu lusuubo lw'okutunda ettaka lino kamubalage wano kubanga enjegerere mwenna basomerako ensambya. We twogerera ekisaawe ky'ensambya playground kyagenze dda kyatundiddwa era kiri mu ssuubo. Omwami ono yali mu mission y'okutwala ekisaawe kino era nga buli amubuuza asibira mabega mitala amayimbo amuyita Faza Luzindana. Oyo Luzindana essaawa zino yeddiza ekisaawe ky'ensambya. Playground kyatundiddwa kyokka ettaka lino lya Bukatuliki. Luzindana oyo musajja era n'emivuyo ejjajjawo omugenzi yalimu era baali bamusetinze okufuka Archbishop nene kigana musajja munyalwanda Luzindana namwogerako dda. Era ndowooza kambala gene information ekwata ku kisaawe kino bamwogera nti musajja ono simi bikibikibiki mulyoke mutegeere nti ensi mu muli si yammwe mujja gitegeera bulungi nnyo. Kyekyo kisaawe ky'ensambya bwe twogera essaawa kyakubiddwako ebibaati. Buliyena yagala ensambya gendo yitewo ekisaawe ky'ensambya playground kyonna kyatundiddwa ekyo Ekereziya kyakubiddwako ebibaati naye nga Luzindana. Buli muntu yenna agezaako okugenda okubuuza asibira mabega mitayimbo olw'ensonga kiri mu mukolo gwa state. Kiikyo ekisaawe kya nsambya Catholic Church oba Ekereziya y'ensambya ekisaawe kyatundiddwa naye ng'eyakitunze ye Father Luzindana ng'akolagana estate. Era bakansala basinga obungi n'abazannyi b'omupiira bagezezzaako nnyo okubuuza basibidde mabega mitayimbwa. So Archbishop wa Kampala mukulu Paul Semwogere sebo tukusaba oyingire mu nsonga zino otandika ogoba enkwezinge mu Ekereziya olw'ensonga nti Ekereziya bw'otagijje mu nkwezenge nawe ojja kumaliriza nga bakusola ensonga nti abantu bano beetegefu okutwala n'okuwamba ettaka lyonna eriri mu Buganda nga nabugise mu fungiza. Mwenna bannayuganda abavuzi ba boda boda mujala bategeeza ekigambo kino kalo kalinga ka security alert. Waliwo WhatsApp group ezigenda zikolebwa mu Kampala wa Kisoro Ntebe nga bateekamu mwenna ba boda boda bavuga boda boda. WhatsApp group zino munnange za bulabe ery'obulamu bwammwe olw'ensonga balimu ba trackingiramu. WhatsApp group zino bazita chosen one zino state agent bazikozesa okuteeka mu n'abavuzi ba boda boda nga kasito givaamu batandika okutrackinga okunoonya lwaki wagivuddemu era ebiddirira kunoonya kuteeka mu kukomera kusiba bagamba nti olidde mu nsi olukwe. So mu kyegendeza nyina abavuzi ba boda boda abatandise okuteekwa mu WhatsApp groups mutategeera mukitegeere nti ensi egenda ekyuka mu bifo bulungi nnyo mulime kuba nti mweteeka mu bintu ebyo nga bwe nabagamba mwenna abasajja n'abakazi Abaganda abakyalina ensimbi era baddukanya bizinesi ne bagamba mwegendereze nnyo mission yokuba tekyaliwo eregenda maaso. Kuno okulabula njala kugenda eri muganda wange Hamisi Kigundu okulira mu 7M7 agenda kulya. Olina information giwazibidde obutagibulya bannamawulire naye ng'abantu mu kitundu woosula information baagifulumiza kati kankubuuli kambuulire ensi. Crookset oluwedde ku ssaawa nga 2 ezakawungeezi abatamanya ng'amba nga bayita ku mazzi aga Nalubaale baalumba eyeeyita omugagga Hamisi Kigundu omukozi wa State House ne bamulumba ne bayingira amakaage ne bagasasira amasasi era emmundu n'evuga. Waliwo okuwanyisiganya amasasi wakati w'amagye agamukuuma n'abasajja abajja naye ng'era n'abasajja abajja bonna bakozi ba State House. Kigambibwa okusinziira mawulire ag'enkuubo ne geefunyeko okuva mu ddrooni zange ez'enjawulo Hamisi Kigundu akolera paati 2 ne paati emu eno emubanja ebintu byayo ebizzeeyo naddala muli essente enkalu. Hamisi Kigundu akyagaanye okuzzaayo ssente. Kino ekibinja ekyaddi kimulungi baŋŋamba kikulira Kaalugire ono mukoddomi wa Museveni
Iranga karujiri chigambo ambanyo mukadabiyo wa dola boyamua okuinvestinga na ye ono aganyo kula geni sasa njine mbali ya ngalevi tabimula ga so no mwami yonokulu okusa tu uruwe de yalita sura na ye chino chibaitei chigula runji hamisi chigundu na kula gula ne kugamba antu gufundu family joko sabamu itabaji itamuli ya zawo boyamaro kuko sija kuta kino chade chigula runji baise kumazi tebaise kugeti juki la kugeti mwili kumazi tewasiba yo wali open. E grupo yaze yavudde mu state house eno yabadde sample jibaite chigula ruji amesi chigundu obulambo buli mu chiguli mu rusubo eno grupo yaze ku rocks at costa bill nesa sile nyumba ya masasi no sasula abantu obutogira ku information nino nze njifulumiza insetegere mu kweka nyo nakula bulada na ye no gano okulira ekiri atabala chekira nasigadde awaka kuna ku rocks at saza abadde bill za kaungezi abatamanya ngamba le bakulumba ngabantu bakulumba sindikidwa od karujire yasili sabatamanya ngamba eba kulumba ebiri mabamba sasi irenda bidamo singo mu kitezirimu nenga bade baagalagu atenga abade mone wekweka kitegeza achi bwo kibanga kyasose kutwala ko mviri bwo kinaja kigira kutwala mbiri gonna kitegeza achi nti agent gori agent u agent kubako zisa okukola business za basajja nesala bagenda kujjawo ngwe ngati kino chikwe ibaza nti munange sawa yonna wandibanga ogenda gufuwanga oguza munda kubanga oganyo kusasura sente za abantu bano atenge sente za bazeetaaga ekyo njagalo chikubere mutwe okitegere bulungi nyo